Dr. yongera okutaanya ku nsonga ey'obusosoze obuli mu ggwanga lino Uganda. Dr. kiki ddala ekisobola okubumalawo? Bintu ndowooza bibiri ebikulu. Okusooka nga bwe nkugambye ekireeseewo embeera eno kwe kubanga obuyinza bwawambibwa. Obuyinza tebuli mu bantu. Omuzungu yeyasooka okubuwamba nga bwe nkutegeezezza, Muzungu yawamba obuyinza n'abujja mu mawanga ge yawangula ne bubwa obubwe nga yafuga byonna. Jukira n'ettaka lyaffe lyali liyitibwa ettaka lya Queen, Crown Land. Ttaka lya Uganda lyali Crown Land nga lya Queen wa Bungereza ye nannyini ttaka. Crown Land. Kutuusa 1922 ttaka lya Uganda lyali Crown Land. Era y'ensonga lwaki ye yagabirangako aba mayiro. Queen ye yabawa. Queen kuwadde zino kati ze balwanirira. Yabawa Queen wa Bungereza. Ttaka lyali lirye. Si ttaka lyokka n'obuyinza bwonna obusalirawo Uganda. Obuyinza bwonna obulamula Uganda ye yali abuyina. Kati bwe yabuwa bano constitution eyo gye njogeddeko eya independence, weewaawo constitution yaliwo teeka. Naye omuzungu bye yakozesa okuwamba obuyinza obwe mundu zaweebwa abali mu executive, abatwala executive ng'amaze okuwaayo obuyinza omuzungu. Executive yeyasigaza mundu za muzungu. Kati mundu era ze yakozesa okulaba nti obuyinza buli busigala n'abo abaziina. Kyekiri kye nkugambye ekyankaagamu 1906 n'ebyeyongeddeyo 1971 emmundu ze zaasigala nga ziina obuyinza bwonna era nga zifuga obugagga bwonna. Ojjukira 1971 era Amini yakyusa etteeka ly'ettaka n'agamba nti kati ettaka lyonna lifuuse public land. Era ntaddewo land commission enerifuga eya government. Yes, so obuyinza obwo okubanga abayina amaanyi g'emmundu kuva ku muzungu n'okutuusa leero be bayina obuyinza. Enkola eri ey'okugamba nti amawanga gasobola nago okuba n'obuyinza tesoboka, kubanga gonna gawambibwa gakyali mu ki? Gakyali mu buwambe. Buwambe. Si mawanga gokka, n'abantu baago bonna bawambe.